Okukuza sande y'omusumba omulungi olunaku olw'okuzibwa abakatoliki mu nsi yonna n'okujjukira omuwolereza Catherine ow'essomero lya St. Catherine Nabbingo kutandisa n'ekitambiro kya misa ekulembeddwa mu Kardinali Emmanuel Wamala. Kardinali Wamala mu kuyigiriza akubiriza abakristo okwekwasa Katonda muli kye bakola, abakuutidde okujjukira ng'olunaku lw'omuwolereza Catherine olw'ebyo yakola era n'asiima essomero lya St. Catherine okukirowoozangako ne bamujjukiranga. Oluvannyuma Kardinali asimba ejjinja ku kizimbe ky'ekisulo ky'abayizi ekipya nga nakyakisabidde emikisa. Abakristo batonedde Kardinali ebirabo eby'enjawulo. Omukulu w'essomero lino Peter Mukiibi asiimye abazadde olw'okubadduukirira nga buli lwebabajjukira olunaku luno. Olwaleero n'ab'emikwano abasobodde okujja okusagambizaako olw'ebirungi Mukama by'atuwaddala n'ebizibu byonna Mukama by'atuyisizzaamu. Mu ngeri y'emu abakulisitu Kereziya ya Kasana Luweero nabo bakuzizza sande y'omusumba omulungi ssaako okutongoza okusonda ettoffaali ery'okumaliriza ekizimbe ky'essaza omunaavanga ssente ez'okuddukanya emirimu gy'essaza. Misa ekulembeddwamu Dr. Father Lawrence Timbowa ng'ayambibwako Dr. Father Charles Ssenyondo. Father Ssenyondo bw'abadde ayigiriza asabye bakristo okwefiiriza ku birungi bye bafuna basobole okufuna ebisinga mu maaso naddala nga bayamba abaana. Father Lawrence abatizza omwana n'akubiriza abazadde okumanya ebintu ebikwata ku ddiini yaabwe. Omuwanika w'ekigo kino olulegiyooni akwasiza Father ssente ez'okumaliriza ekizimba obukadde bubiri mu 2008 n'asuubiza nti eno ntandikwa kubanga beetaaga biliyoni 3 okumaliriza omulimu guno. Abudi Mwonge n'essisa ebirungi okusakidde gwe yino. Bukedde TV.